Mbalamusizaako mwebale nnyo okubanga mutugobera kansubire muli bulungi. Wali emboozi gye nawulidde eggulo eya Moses Radio Nakintu Jesse Kibogo. Kale ku 07788475. Rose Constructions bajja kuzimbira banoonyeko. Omukulu Moses Radio yafa ndoza kati emyaka ebiri giweze tugenda mu gwakusatu. Yafiira wali ku diba. Ntebo yafunda obuzibu then nafiira ku case clinic omukulu oyo. Omu ku basajja abakyasinze okuyimba mu Uganda wano mu byafaayo. Omusajja akyasinze okufa n'abeera so powerful after his death, Moses Radio. Munange nawuliddeko nti aba famire waliwo omuzimu gwa radio mu gwakutowa famire ne gubaloosa ne gubagamba bannange mujje munzigyeyo munzigyemu Lozale mu bulago. Lozale ebeera sapuli. Nategeddeko nti radio we yali afudde bwe bali bamusabira famire ye yafuna sapuli ennene n'egijja e Bukalango ne bagimuwambaza for a blessings gyagenda okubeera eyo mu ggulu asobole okubanga sapuli eno emubeeramu emuyambeko mu by'omwoyo. Oba buli muntu asoba muziko lyasa okugamba muziko n'endongo nga yiga yasaba ndongo tebate bagiteekayo n'abantu ab'enjawulo kati ono baamusaako sapuli mu bulamu. Agava wa Moses Radio kagamba mbu famire waliwo omuzimu gwe gwaloosezza ne gumugamba nti Moses gyali wansi sapuli emumenya emutudde mu kifuba emuzitowa emumenya nnyo ekifuba asaba bamuziikule sapuli basooke bagimuggyemu. Tujja kujjukira ndi Moses Radio yalakkiriza nnyo mba Rastafari enzikiriza ekirastafari eyo teyali nnyo munaddiini newankubadde bwe yatuuka okuziikibwa ate abafamire balina okumuwa omudaali oba aguyite sapuli gye bajja Bukalango ng'ejjudde emikisa bamuziike nayo okusinziira ku nzikiriza ya maama. Maama wa mukyala mukatuliki nnyo. Kale no bagamba mbu omuzimu gwagambye sapuli egumenya omugenzi mbu sapuli emumenya wansi gyali muyeetaaga aziikulweyo. Naye naawuddeko omu gwa famire ya mutowa radio yagambye nti ensonga ezo bazikwasaganya zetwawulidde babadde basaba media ezisooka ezivemu bo nga bafamire bajja okusobola okuba nga basootinga ensonga zino. Bino ebintu Moses Radio byayogeddeko si yasoo byogera nti sapuli emumenya oba ekintu. Abantu bangi owulira famiries gyembeereyo mu byalo olina agamba munnange jjajja yandoosezza nti omulandira gw'omuyembe ogwa muziika gwamuyiseemu yeetaaga mugutemeyo era ogenda okulaba famiries ezimu nga zisikulukuluddeyo abantu abo ne batemamu emirandira egyo bani bamukyusa. Olina agamba kesi gye mwanziika muntu ononye ennyiga embirizi n'owulira nti baazuukudde omufu bamukyusize kesi n'ebirala bingi. Olina agamba nti omuzimu gwagambye nti lwaziika si we waffe ne bamuziikula ne bamuteeka ku kijja kyabwe. There are many things, sorts of kind, those are sorts of stories as fulumye about abagenzi bingi ba Moses Radio. Kati Moses Radio mutuva tuli emboozi ng'ezo. Ensi y'omwoyo gyeri ebintu bye muwulira simanyanga abantu bafa mizimu gyebiri. Those things are real and real. Okujjako mu abamu mu mwefula batabimanyi naye nga gyebiri ebintu by'emizimu bisaabwa biki they exist ebintu bya kalicha. So bowulira emboozi ng'eno it shouldn't be taken lightly. Ebi tojirekera ishu family n'ejimaliriza nga bwe batugambye abatugeza nze wa Emmanuel.